ate nga zaggezesa already bali bazikubye eddagala banzijukiza abatutwalako prop za Buganda ku mbucha zonna ne bazinywa bannaye mujja nnyo obutwa kakati waliwo enkoko zaali amakumi ku nkoko 56 enkoko 33 zaabuze zino enkoko zaali zakolako research nga bagenda zikola DNA basukubanga omanyi banoonya bridges z'enkoko nga onogamba bw'okwata enkoko eŋŋanda n'ogitabika n'enzungu oyinza ofuna crayla banoonya bridges ez'enjawulo ezikola ssente bwezityo nga bakwata enkoko nga bazikuba ddagala abantu tebabbye enkoko oba zazzeeyo nga nezibisobole neziddayo ewaabwe akakati guli university main campus bagamba bazinoonya enkoko ekisooka bali worried abantu abagenda ozirya kyekiddirira naye abakagubiiru olaba awona koni ne korona tetwawulirayo yavaayo yafa anayi sisuubirayo kipya kyamaanyi tubasaasira naye nga nze siina musiri mweraliikirivu nnyo si be bali awo abatiisa abakagubiiru katonda yabatuwa onzijukiza nga tusoma mu kisulo kati omuzadde abamanyi kino ekyana kye bambi immunity yakyo so nze my mom used to be worried nga ngenda mu kisulo kati mulimu yagenda nga nagamba oyo simweraliikirira ajja kuba bulungi naye naabe debate neeri wano bagamba ipso yambadde nyambali kuba kati oba ogenda kumpa nkwateko mbakakasentisi nyambali bajja kuba bulungi kyokka ekisinga okukwasa ennaku mukazi akazi temwagala basi bannaye yaani ataalya gundi ojjukira ebintu mu biology ebaatuleeteranga ebibala njagala kubuuza ku musomesa atusomesa kusoma liri awo mutundwe mwatusaa nusu 2 n'otugamba ogenda tusomesa ku kyennyanja yalina musajja mu kiga maama n'abawe 2 ne batuwa nusu 2 kirasi twalimu baana nga 50 bwe mbala ebyennyanja ebiseera byalinga mu nusu 13 kiza era asobola okutuleeta bokisi y'ebyennyanja n'abiteeka awo twakanya kubanja kyennyanja nga omusomesa yeekambuwaza nama asomesa mukasera kanonga government endabafa ako namwe mweddeko mutandika okwetonda ebintu netubikolako practicals kale you can imagine oba mukute ekiyembe oba bichimbu era mubikute ara musomesa n'abitwala ne babiri ffe tetwabiraba nako pozi baabirya waabwe simwe batabufu ba mitwe kati betulaba season eno mwali chemicals kale awo gatuvudde watu nasulawo n'obudde bwadduse dda bannaye